President Yoweri Kaguta Museveni Ssaabalwanyi ng'akyali mu ntebe. Bwenebyo bye baplaninga government ya NRM. Mugenda mbabuulire kyalina gy'egenda. Temuweereza abaana bammwe kujja kubaleeta buvuyo Kampala. Batabule ebyokulonda. Batabule emirembe mu Uganda. Gavumenti ejja bakwatako bajja bakuba amasasi. Bwenebyo bye baplaninga mbu mujja tukole obuvuyo. Bajja kutta abaana bammwe. The state will kill your children. If they come to disorganize and destabilize the peace and security in Kampala and Wakiso.